Yes, Fadi TV ujimba Entiisa kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasa omusubscribing ate munyigene kade munango Muliro gw'osuuza abaana basatu bafilidde mu muliro mu bitundu by'e Wakiso district mu Katabi town council era ndowooza olengera emirambo gy'abaana bano banange kitalo nnyo nnyini ddala bagita Fadi TV subscribing anyiga kale Fadi TV era nga ba victims kuliko Ella Namiri myaka 12 kuliko Hamani Namulema myaka 5 kuliko ne Tamali Namuju myaka 3 ne bafilidde mu muliro era nga munange be abafilidde mu muliro bali abaana basatu era nga omuliro gwasazeeko ennyumba. Poliisi egamba nti maama waabwe yabadde agenze nga taliiwo n'abaleka era nga kitaawe yabadde agenze kukola ejjinja. Abakulembeze b'oku kitundu bategeezezza poliisi abazze amangu ogezaako kubanga bataasa wabula tebasobodde kubanga munange bataasa olw'ensonga nti abawala babiri basangiddwa abweru nga baafudde dda ate omulala ye abadde munange yafiiridde mu nnyumba ng'omuliro gwamwokeza yenna bambi n'asiirira nga tusana kumulukuganayizinga oba okumutegeera ng'ali beyond recognition ng'ogamba nga tategeerekeka. Kitalo nnyo bambi, kitalo nnyo nyiga ndowooza ogirengera keesi ziri 3 baana basatu ow'emyaka 5 ow'e12 n'ow'e3 bonna kugamba family yonna abaana bonna basaanyewo. Taata yabadde agenze kukola maama nga tebamanyi gye yalaze abaana badde yabalessewo mu nnyumba. Bibadde Wakiso district mu Mpala Seero mu Katabi town council ku ssaawa 7 ogw'ekiro. Kibategeeza abaana ne babadde beebase kugamba babadde beebase baana babadde beebase. Omuliro guno gwakwatidde kuba gabadde matumbi budde ku Lwokutaano olwa wiiki eno ewedde Lwokutaano luno olwa wiiki eno ewedde kibajje babaziike bambi bitalo nnyo nyiri ddala ku sayidizi eyo nagera okuba nga agumya abantu b'omu Katabi town council mu Wakiso district mu Mpala Seero. Akatundu bakayita Mpala Seero akatundu bwe bakayita kitalo nnyo bambi. Poliisi yetegeeza nti bannange maama teyabaddewo, taata adde agenze ku mulimu olw'ensonga nti babuzza abakulembeze b'oku kyalo ba local leaders era bati bakoze ki bwe batyo bwe bategeezezza poliisi. Kibi nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Kusaidiyo abaana bonna be babadde baazaala bonna basibikidde mu muliro. Abatuuze abasinga bagamba nti omukazi yabadde alazeewo okuleka abaana bano matumbi budde ag'essaawa 7 ogw'ekiro n'abaleka mu nnyumba. Ebisisinga olusandamu basuza amasigiri mu mayumba ate oba olusamu ng'abantu abakulu tebaliiwo abazadde ne balekamu abaana amasigiri gasigala mu nnyumba. Bano abaana bakolako ensobi ntono nnyo ekivaamu esigiri ng'ekwata ennyumba. Kibi nnyo nnyini ddala. Abaana bonna luwe kitalo nnyo bonna baafudde ate omu yafudde bwe bambi mweraba.